Mukwano gwo Sheebah ali atya? Asulirira ali ku ki Sheebah? Era ategedde ogenda kumbuuza ekyo. Lwaki obuuza? Sheebah ali atya kale? Ali bulungi. Asulirira ennaku zibulayo nga mmeka? Yakugambyeko nti yali lubuto? Banda Sheebah tunula mu kamera ogambe nti Bwe yakugambyeko nti ali lubuto? Sheebah tanaba kuvaayo kugamba nti ali lubuto. Ali lubuto. Simanyi nze nange ndaba bulabi. Kale gwe bw'olaba ng'omusajja omuzadde kikyolaba? Ali bulungi. Amiina. Anyirira. Gwe tomulaba bw'ayimba. Waliwo nno n'abagamba mbu oba panda ye taata wa baby simanyi. Mu connection weeri y'amaanyi nnyo awo. Amin, bwe mba nze taata w'omwana omukisa guba munene nnyo. Amin. Bwe mba nga Sheebah kakolera. No, mukazi mulungi. Amin. Singa abadde mukazi mubi, everyone would have said, naye buli omu akimanyi mukazi mulungi. Naye eby'omwana sibimanyi. Tubuulire omusajja w'obutiiti. Twali tumumanyidde wali mu mazina ng'azina empere ate tulaba obutiiti. Anti noono singa era naye yali atudde waka sandi mulabye. Naye twali tukola ffenna ng'alina erinnyimba ze ng'ayagala zimpa ne mugamba abyeyimbire. Yali ayagala kuwa butiiti. Ne mugamba abyeyimbire ebiyimba byo bwentyo jokingly, surprisingly Mukama n'amuwa hit. Ne mugamba tugikole mu remix ne tukola ne video. Obutiiti owulira otya nga omukulu ono teyatuulirira kitone kyo munnange? Abayimbi tubalaba n'agamba dancer wange ayagala kumpisa. No, ekyo kyo nali nkisuubira kuba talina mutima mubi bbanga lye namala naye nga ntambula naye, era nga bwagambye we namugamba nkuwandiikiddeyo akayimba, namuwandiikira bbiri, olumu baali baluyita neiba, olumu butiiti. Twali mmotoka ne mugamba, "Champion, njala kuwa oluyimba naluwandiise lwakabi." Naŋŋamba, "Nawe byeyimbire." Kati wookubirawo hit, ne ŋŋamba driver we ne mugamba, "Gayanzalaye omuwulidde wanzalaye." Nagamba anemuga, "Champion, oluyimba njala lukuwa." Nagamba, "Bro, ngenda kusasulira studio nkuyambeko ne mulutambuza." Nagenda olaba buli kyayogera nakituukiriza. Nagenda olaba oluyimba lukubye hit.